gwanga mu maanyi newankubadde nga tobitegeera. Sigala ng'ogenda mu maaso. Don't doubt in the dark what you have seen in the light. Byewalaba mu kitangala tobibuusabuusa ng'ekizikiza kizze. Sigala ng'okkiriza ekyo kye wakkiriza ng'ekizikiza tekinaba kujja. Kubanga osobola okugamba nti nzikiriza kubanga ebizibu tebinajja, we bijja n'ogamba nedda biri bye mbadde nzikiriza ate si byebyo. Nedda byebyo. Sigala ng'okkiriza ekintu ekirala. Do not forget your calling in the midst of suffering. Mu kubonaabona abantu basuulawo okuyitibwa kwabwe. Ndijja nga maze kutereera bannange, nedda namwe embeera mugiraba. Ndeka ebyokuyimba, ebyokwegayira nja kudda bannange. Nedda. Do not forget your calling. Teweerabiranga. Pawulo ng'ayogera ne Timoseewo yamugamba bw'ati nti ajjukiziddwa. Amen. Bw'osoma aba Timoseewo ekyokubiri esooka olunyiriri lwa 5 nti yajjukizibwa obwesigwa n'okukkiriza okutuufu okwali mu jjajjaawe Lewusi ne maama we Ewunisi, era ng'akkiriza nti kwe kukkiriza okumu okuli ne mutabani we Timoseewo. N'agamba olw'omukaaga, for this reason I remind you to fan into flame the gift of God. Nkujjukiza okuseesaamu ekirabo kya Katonda, which is in you through the laying on of my hands. Ekiri mu ggwe okuyita mu kuteekako emikono. Kugamba wategeera ekyakuweebwa, tokyerabira olw'embeera gy'olimu. Naye kweri singa ddala ndi muweereza wa Mukama kweri? Kirabika sirina muweereza wa Mukama. Ne weerabira embeera. Banange embeera esobola okujja ku kkubo n'ekukasuka eyo. Tugenda okusanga tokyajjukira Yesu ng'olinga omuntu owa bulijjo, naye ng'okimanyi bulungi Mukama yakuyita okumuweereza. Mukama yeebazibwe. Another point. Keep doing whatever God has called you to do. Sigala ng'okola ekyo Katonda kye yakuyita okukola. Tokivaako. Sigala ng'okikola. Katonda kye yakuyitira okukola. Sigala ng'okikola. Tolekeraawo okukikola. Manyi mu mbeera bwejja awatali bigezo tewaba bikemo. Sitaani akukema n'agamba suulawo kati kye bakugamba okukola kisuulewo. Musumba naawe okiraba. Musumba okiraba embeera yagenda neeyitirira ate musumba. Musumba naawe okiraba sikyaso kati pozi nsabira nnyo mbeera bwe naaterera nkole Mukama kye yaŋŋamba. No. Mukama bw'amala okuyita, you don't stop. Mukama bw'akuyita nti oli muweereza, naye obanga olinnya ennyonyi ogenze kuba kyeyo, make sure nti you are connected. Make sure nti osigala weeyisanga muweereza, ate olina okusala amagezi okulaba ng'era osigala oweereza. Lwakiri ojja kubaako ky'okola n'ensimbi zo, naye olina okusigala ng'oweereza Katonda, kuba ye we yakuyitira bwe yakikutegeereza kitegeeza ekiseera kyo kyali kituuse. Naye olw'embeera akasooke neekubeeyo keeno sooke mbeeko byentereeza, Mukama bw'akuwa omukisa n'oba ng'ogenze, still sigala ng'oli connected ng'omuweereza. Wabula sikusuulayo gwanagamba kasita kati ndi byange nabo babeere byabwe tulisisinkana. No. Keep doing what God called you to do. Sigala ng'okifukirira, sigala ng'okikola. Wona wooli, keep doing it. 2 Timothy chapter 4. Chapter 4, verse 1. In the presence of God and of Christ Jesus, who will judge the living and the dead, maaso ga Katonda ne maaso ga Yesu Kristo agenda okusalira omusango abafu n'abalamu, and in view of his appearing and his kingdom, I give you this charge. Preach the word. Be prepared in season and out of season. Correct, rebuke, encourage with great patience and careful instruction. Mukama yeebazibwe. Wano yali amulayirira oba
yali amulagira nga amulaga obujulirwa maaso g'obwakabaka, maaso ga Katonda, maaso ga Kristo agenda okusalira ensi omusango, amukuutira nti abuulire ekigambo, abeere mweteefuteefu mu biseera ne mu bitali biseera, oba mu season ne mutali season. Aloga bino ebiseera bibi bannange, bino ebiseera bibi, sijja kusobola banaye, bino ebiseera bibi namwe mukiraba, sijja kusobola kuweereza kubanga bino ebiseera nyina bye neetaaga nganze. Mu biseera by'owulira ne mu biseera by'otawulira, you are called to do what you have to do. In season and out of season. Out of season kye kiseera ng'olina okubonaabona kw'osisinkana, olina ebikuziyiza, olina resistance, olina ennaku, olina obulumi. Amen. Ng'owulira ovudde mu mbeera ya bulijjo, olina okuweereza. Mu lockdown olina okuweereza. Togamba munaye ate kati lockdown ejja kumala kuggwako tulyoke twogere ku Yesu. No. In season and out the season, outside the season. Out of season, sorry. Correct, golola, rebuke, nenya, oba rebuke, nenya. Ekigambo kino rebuking kwe kubanga abantu bagolola, abantu batereeza. Mukama yebazibwe, bw'ayogera ekitajja n'okitereeza, ekibi n'oki, sigala ng'okola kye bakugamba. Encourage, zaamu abantu amaanyi with great patience, ng'okikola n'obugumiikiriza obw'amaanyi obw'ekitalo, and careful instruction. Amen. No kulungamya abantu n'obwegendereza. Verse 3. For the time will come when men will not put up the sound doctrine. When men will not put up with sound doctrine. Kubanga ekiseera kijja abantu batagenda kuwuliriza njigiriza ntuufu. Instead, to side their own desires, they will gather around them a great number of teachers to say what their itching ears want to hear. Abantu enjigiriza entuufu bajja givaamu. Ekiseera kijja nga abantu, era ne kyekiseera kye kino bannaye, abantu nga baava mu njigiriza entuufu bonna ne beekuŋŋaanyiriza okuwulira bye baagala okuwulira. Amatu gaabwe gabasiiwa ne beekuŋŋaanyiriza abo babayigiriza bye baagala okuwulira. Amen. Bye baagala okuwulira ne beekuŋŋaanyiriza awo ne babiwuliriza ne bava ku doctrine. Twasomako ku kye bayita doctrine. Doctrine etali ya Kristo, kebenge wooma etya, kebenge eri serious etya, eba ya Setaani. Number 4. They will turn their ears away from the truth and turn aside to myth. But you keep your head. But you keep your head in all situations. And your hardships, and your hardship, do the work of the evangelist. Discharge all the duties of your ministry. Mukama agulumizibwe. Nankubadde abantu bagenda kutoloka, bano bawulirize bino, bano bawulirize bino, bano babuuke na bino, bano beekuŋŋaanyirize ku bano. Naye gwe sigala ng'onywedde, sigala ng'oyimiridde, tosagasagana, gumira. Mukama bw'agamba nti gumira ebikunyigiriza, gumira okubonaabona. Naye waliwo abagamba nti teri kubonaabona, teri. Toteekeddwa kubonaabona. Okubonaabona kugendere mu dry, naku 10 olwana na kubonaabona. By'oyagala okuwulira. Amen. By'oyagala okuwulira. Naye Mukama agamba gumira. Muweereza gwe, gumira hardships. Because they are temporary. And you have known, now you have discovered the purpose why you are suffering. Your suffering is not in vain. Your suffering has a purpose. Amen. Kubanga wanayogera mu Lw'omukaaga gamba, for I am already being poured out like a drink offering, and the time has come for my departure. Agamba nze nfukiddwa wansi afukiddwa wansi ng'ekyokunywa ekiweereddwayo, era akaseera katuusa abe ng'avaawo. I have fought the good fight. Hallelujah. Verse 7. I have fought the good fight. I have finished the race. Nze nwanye okulwana okulungi. Ali mu kumusiibula n'ayagala kufa, ayagala gende wa ddadi. Nti nwanye okulwana okulungi,
nkuumye olugendo ndutuusizza mutabani wange muwala wange ampuliriza olugendo Pawulo yali alutuusizza. I have kept the faith. Now there is in store for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day, and not only to me, but also to all who have longed for his appearing. Agamba kati ekyensigazizza okuntikira engule ey'obutuukirivu eyo, kyagamba engule ey'obutuukirivu kyekyo ekintu kye yakolereranga mu bulamu bwe, si buno obutuukirivu obutuweebwa, wabula ye reward, agiyise reward egenda okumuweebwa, era egenda okuweebwa n'abo bonna abamulindirira. Okumulindirira kwe kukola ki? Okulindirira Mukama si kutuula, ebikolwa byo okuweereza Mukama, okusigala ng'oli mu mazima kiraga nti olindiridde Mukama. You are active in service. Being active in service, being active in your faith, fighting a good fight of faith. Amen. Kiraga nti olindiridde ani? Mukama. Yamukuutira n'amugamba gwe nywera okole obutaweera, kolanga owulira bulungi ate kolanga owulira bubi, kolanga okiwulira ate kolanga tokiwulira, because you are called to serve. To stopping kukola kyolina kukola. Ekyo kyeteekemu mu bulamu bwo nti season and out of season I must serve the Lord. Another point, trust God to deal with those who oppose the truth. Trust God to deal with those who oppose the truth. Waliwo abantu abawakana n'amazima, tolwanagana nnyo nabo, weesige Katonda okudiiringa nabo abo abawakanya amazima. Mukama agulumizibwe. Don't take matters into your own hands or become bitter and argumentative. Ensonga leka zitwalira mu ngalo zo. Toba mukaawu mu kugendo luno mu kaseera k'okubonabona, toba mukaawu. Wabuli wabonabona ate n'oba omukaawu weekolako ekikyamu, osana okudevelopinga endwadde ez'enjawulo. Agambye toba argumentative. Argumentative ye muntu nga buli kaseera oyomba, kino okiyombera kiri oyombera buli nsonga yonna. Ekiganye n'oyomba, buli kintu kyonna ekijja mu bulamu bw'oyomba buyombi. Tewali kino n'oyomba, tewali kiri n'oyomba, kino kiganye n'oyomba, kino kiruddewo n'oyomba. Tobeera bw'otyo, kubanga kino otegedde lwaki bwe kiri. Trust God to deal with those who oppose the truth. Remember, Mukama yebazibwe, remember times in the past when the Lord delivered or rescued you. Beerako ebiseera by'ojjukire mabega Katonda bye yakuyisaamu n'akuwanguza. Be quick to praise him and testify to him before others. Kati now agambye nti jjukirayo ekiseera ng'obonaabona Mukama kye yakuyisaamu, kigenda kukunyweza, kigenda kukugumya. Ekirala, yanguwa okutendereza Mukama mu mbeera yonna. Nti ekisomoza nga kizze, yanguwa okuyimba, yanguwa okutendereza, yanguwa okumugulumiza. Kigenda kuyambako mangu nnyo okutereeza obulamu bwo, kubanga kirenewinga essanyu n'emirembe mu bulamu bwo, nti ojjukidde Mukama kye yakuyisaamu. Olw'okumutendereza kuno kigenda kuwa amaanyi n'okuyitamu ekyo ky'oli mu kuyitamu kaakano. Mukama agulumizibwe. Timoseewo ekyokubiri essula ya 3 olunyiriri lwa 11 Bayibuli egamba bw'eti. Mukama nga tumwebaza. Katandikire ku 10. You however know all about my teaching, my way of life, my purpose, faith, patience, love, endurance. Nti gwe omanyi okuyigiriza kwange, omanyi obulamu bwange, omanyi ekigendererwa kyange, omanyi okukkiriza kwange, omanyi okugumikiza kwange, omanyi okwagala kwange, omanyi okugumira kwange. Amen. Persecution, omanyi n'okuyiganyizibwa kwange. Sufferings, what kind of things happened to me in Antioch, Iconium, and Lystra. The persecution I endured. Omanyi ebyantuukako bwe nali Antiokia, bwe nali Ikonia, bwe nali mu Lystra, bwe nali okubonabona kuno kwantuukako n'okugumikiza kwe nayitamu okumanyi. Yet the Lord rescued me from all them. Kano kembadde noonyamu. Naye ate mu byonna bye nayitamu
Katonda byonna yabindokolamu. Rescuing, omuntu okurescuinga kwakkulamu byonna. Yayita mu mitawaana gyonna naye Katonda yamukwakkula okumujja mu mitawaana egyo. Naawe nkusabira obeere munywevu, Mukama agenda kukwakkula mu mitawaana gyonna. Ono Pawulo ali mu kumunyonyola n'agamba, in fact everyone who wants to live a godly life in Christ Jesus, amen, buli ayagala okubeera mu bulamu obw'obwa Katonda mu Kristo Yesu, amen, in Christ Jesus, will be persecuted, agenda kuyiganyizibwa. While evil men and impostors will go from bad to worse, deceiving and being deceived. Abantu abeefuula abaweereza bagenda kweyongera bweyongezi okufuukira ddala ab'omutawaana nga balimbalimba abantu. Mukama waffe bazibu, ate nabo bajja kulimbibwa. But for you, naye gwampuliriza, continue in what you have learned. Genda mu maaso, nywereramu ebyo bye wayiga, and have become convinced of. Bye wayiga ate n'okkiririza ddala. Because you know those from whom you learned it. Abo babikuyigiriza bamanyi. And how from infancy you have known the Holy Scriptures, which are able to make you wise for salvation through faith in Christ Jesus. Mukama agulumizibwe. Sigala ng'ogenda mu maaso, ebyo byakuyigirizibwa okuva edda binywereremu. Abasumba babasomesa bye bakusomesa binywereremu, kubanga ba imposters bangi abagenda okukontana n'amazima g'obuulira. Bw'oyogera amazima wabaawo abakontana nago, Sitaani abalaga nti gwe mukyamu, kubanga bo balina okubanga Sitaani alina okubayisaamu ekyayagala kinywezebwa emitima gy'abantu. So amazima gagenda kuyiganyizibwa, naye agambye buli ayagala okweyisa mu bulamu obwo Katonda alina okukkiriza okuyiganyizibwa okwo. Persecution zirina okumubeerako. Naye Pawulo awa obujulizi bwe n'agamba, mu byonna yandokola, yabinzijamu. So naawe ng'otuuse mu kunyigirizibwa, jjukirayo Katonda bye yakuyisaamu, bigenda kuwa amaanyi okugenda mu maaso. Biki bye yakuyisaamu? Bw'omala okubijjukira, tandika okutendereza, tandika okuyimba. Okusinza n'okutendereza si kwe kuyimba kwokka, naye bw'obanga osobola okuyimba, yimba. Amen. Nga ekizibu olina kinene wano, naye byakuyisizaamu omutendereza. Byakukolera ku lw'omusalaba omutendereza. Ekyo kigenda kwongera okuwa power okuyita mu bigezo. Pointi zikuwadde, kati obuvunaanyizibwa bubwo okulaba ng'oziteeka mu nkola. Sisobola na kuzimalayo, kubanga ye Katonda kye yandaga nti mungi atumala n'asigalawo. Amazima ge mangi nnyo, gali backed up mu ngeri zonna. Teweerabira ekirala ky'otalina kwerabira. Lay on the resources God has given you. Wesigame ku ebyo Katonda bye yakuwa ki? Number 1, the grace of God. Wesigame ku kisa. Wesigame ku kisa kya Katonda kye yakuwa. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Ekitabo kino ekya Timoseewo kyokka kisobola okutuwa ebintu bye njagala. Timoseewo ekyokubiri essuula emu olunyi lwa 2. To Timothy, my dear son, grace, mercy, and peace from God, the Father, and Christ Jesus, our Lord. Ekisa ekyo kyesigamireko ddala kyekigenda okuwanguza, kyekigenda okuyisaawo. Mukama yeebazibwe. Olw'omwenda agamba, who have saved us and called us to the holy life, not because of anything we have done, but because of his own purpose and grace. Yakuyita olw'ekisa. Kozesa resources ezo, kozesa ekisa. Baakuyita si lwa kubanga wali mulungi mu famire ye wamwe, walokoka si lwa kuba gwe wali mulungi mu baana be wasoma nabo, naye gwe mulokole. Kati ekyo ekisa kyesigameko mu kaseera ak'okubonaabona, kigenda kuyisaawo. Ekirala, the gift of God. Wesigame ku kirabo kya Katonda. Your God given ability to serve him. Kye yakuwa ekyo okumuweereza kinywerereko. Timoseewo ekyokubiri essuula esooka olunyi lwa 6. Mukama waffe bazibwe. Ekyo ekirabo tokisuula, tokiragajjalira. Kye baakuwa kiseeseemu, kikozese. Embeera ng'ezze, yimirira mu kirabo kyo. Olina kirabo ki? Kuyimba, yimba. Kirabo ki? Kugaba, kuweereza, kusaba, kwegayirira, kubuulira, amen, kusomesa. Bwe sigala ng'okola kirabo kyo,
I've seen that working in my life. Nsigadde nga ndaba ekyo kintwala mu maaso. Embeera ne webanga enyigirize kyenkanawa. My Jesus. This works, brethren. Kino kikola. Nti embeera ne bwekunyiga etya twolekera okuseesa mu kirabo kyo. Nkirabyeko nga kinnyamba. Nti embeera ne webanga ekaayo etya nsigala nga nseesaamu mu kirabo kyange. Era abantu ne bazibwamu amaanyi nange ne nzibwamu amaanyi. Amen. Ekirala wesigame ku ki? The power of God rather than your own strength. Wesigame ku maanyi ga Katonda okusinga okwesigama ku busobozi bwo gwe ng'omuntu. Philippians chapter 2 and verse 13. Wesigame ku Mukama si kwesigama ku gwe nga gwe. Agamba bw'ati, for it is God who works in you to will and to act according to his good purpose. It is God. Ye Katonda akola mugwe, akoza mugwe kusinziira ng'okwagala kwe, mugwe ng'akoza mugwe kusinziira ng'okwagala kwe okulungi n'ekigendererwa kye. Kati Katonda mwesigameko, weggulewo amaanyi ge gakolere mugwe, si maanyi go, not your own strength. Mukama wagamba nti kino jja kikola, lekera okutunulira amaanyi go, tunulira ye agenda okikolera mugwe. Amen. Kigenda kuyamba. Resource endala kijoyina, the word of God, which will keep you grounded and give you the past. Mukama favors tugendeyo mu kyawandikibwa. Tugendeyo Timotheo ekyokubiri 2:7. Timotheo ekyokubiri 2:7. I'm grateful, I'm so happy for the revelation and knowledge that is flowing freely in your hearts right now. 2 Timothy chapter 20 verse 7. Obudde we butagenda kutumala naye ebyo bigambo bimunamuuliddeko bijja kumala. 7. For God did not give us a spirit of timidity, but a spirit of power, of love and of self-discipline. Teyatuwa mwoyo wa kutya Mukama, yatuwa omwoyo w'amaanyi, power, of love, owokwagala, ate owokwefuga. Mukama yebazibwe. 3:12. Timotheo ekyokubiri 3:12. Ebyandikwa tuno tujja bisoma. 3:12. In fact, everyone who wants to live a godly life in Christ will be persecuted. Mukama yebazibwe. Grounded, ekigambo grounded kitegeeza nti oddayo ku byawandikwa n'oddamu n'obisoma nga bw'wabisoma n'owulira ki kye bikugamba. Mukama yebazibwe. Kati olunyi lwenjagala katugende verse 17. Agamba bw'ati, so that the man of God may be thoroughly equipped for every good work. Equipment eno kyembadde njagalamu, obeere well equipped. Womala okuyita mu byawandikibwa kubanga verse 16 egamba nti all scriptures is God breath and it is useful for teaching, rebuking, correcting, training in righteousness, so that the man of God may be thoroughly equipped for every good work. Ekigambo kya Katonda kyesigameko kisobole okuyamba okukola emirimu emirungi, ekigenda okufuula, ekigenda okunyweza. Another point, remember that you are not alone. Jukiranga nti n'embeera ne bwekalubeeta toli wekka. Oh Jesus. Kubanga yogera Matayo 28:2 n'agamba nze ndi wamu nammwe okutuusa ku nkomerero z'ensi. That is the presence of Christ in our lives forever. Another thing, the prayer of others. Tujukire tuyine essaala z'abalala. Mu nsi muno obeera oyita mu mbeera naye nga waliwo bayintercessors abakwegayiririra. Kyova abeegayiriza abali ku mukutu mbakubiriza mweyongere okusabira abalokole mu nsi yonna. Ng'alina kyayitamu ajja kulaba ng'akiyiseemu n'obuwanguzi kuba waliwo omulokole munne amusabira. Ennya lya Mukama lyebazibwe. Kyova olaba wano yagamba Timotheo ekyokubiri 2 Timothy chapter 1 and verse 3. I thank God whom I serve as my forefathers did with a clear conscience, as night and day I constantly remember you in my prayers. I remember you in my prayers. Waliwo omusumba akusabira, waliwo omuweereza akusabira, waliwo akujjukira mu ssaala.
yandibanga muzadde, yandibanga waluganda, yandibanga intercessor, yandibanga pastor wo ali wamu naawe, toli weka, akujjukira busala n'akusabira. Ng'abasumba kye tukola, tosobola kwebaka nga tosabidde bantu b'osumba. Waliwo essaala eziri wamu naawe, togwangamu maanyi. Newankubadde tondabye, nze nkusabira. Nkusabira. Mukama yeebazibwe. The fellowship of suffering. The fellowship of suffering, it is kumanya nti mu kubonaabona toliimu weka. Other believers are also facing hardships for the sake of Christ. Banji abali mu kubonaabona kulwa Kristo. They are very many. Sigo weka. So togwanga mu maanyi n'ogamba kirabika nze nzekka, nze ndi mu kubonaabona. Nedda, sigo weka. Buli muntu yenna ayagala okutambulira mu bulamu bwa Katonda yayitibwa alina okubonaabona kwasisinkana. Mukama agulumizibwe. Abebulaniya ndi ku speed naye noonya wensobola okuwunzikira ensonga eno tube nga tuweebwa omukisa. Abebulaniya katusoma Abebulaniya 13:3. Abebulaniya 13:3 agamba, remember those in prison as if you were their fellow prisoners. Mujjukira abo abali mukomera nga abasibe bannaabwe, nga wegamba weeteeke mu bigere byabwe singa gwali mukomera. So kati jjukira omuntu ali mukomera oyo omusabire, woba osobola gendayo omuwe ekyokulya. And those who are ill, n'abalwadde, those who are ill treated, n'abalwadde, as if yourselves were suffering. Kati kino kyaffe buli akkiriza Katonda alina okukikola. Bw'obanga ng'oli mulamu jjukiranga okusabira abalwadde. Newankubadde bye weetaaga byonna obifunye, challenge zo mazo ziyitamu owangudde, jjukira okusabira abalwadde abali mu malwaliro, jjukira okusabira abantu abali mu makomera. Kati owooluganda ali mukomera abeera eyo nga tamanyi omusango ogenda okulamulwa. Kati gwe olw'essaala gy'osabye agenda okulaba nga avaayo mu mbeera gy'abaddemu, agenda okulaba nga awonye. Mukama waffe yeebazibwe. Another thing, mu kaseera k'okubonaabona, seek for godly helpers. Noonya abantu abakuyamba nga ba Katonda, abantu abali mu kigambo, abantu abaagala Mukama. Teweesiba ku bantu abataagala Mukama. Ng'oli mu kugezesebwa, noonya abasumba, noonya abaweereza, noonya aba disciples. Tofa na kintu kyo, funa gofuna, mufuule prayer partner wo, musabe. Pray. Togamba nze byange nja byemalira nzekka, baako gw'osaba naye. Amen. Kijja kuwumuza, kijja kuyamba okuyita mu suffering. Kitegeeza suffering egenda kuyamba okufuna emikwano, egenda kuyamba okukolagana n'abantu, okwetoowaza, okutegeera gundi naye n'akutegeera, n'ayimirirawo leero ku lulwo, naawe enkya n'oyimirirawo ku lulwe. Suffering egenda kuyamba. So in all your suffering, remember Jesus Christ. Jjukira Yesu mu kubonaabona kwo kwonna tomwerabiranga. His life, obulamu bwe, his suffering and his sacrifice for you. Byonna byonna bijjukirenga, tobyerabiranga. Amen. Jjukira obuwanguzi bwe yakufunira ku Sitaani. Jjukira okufa kwe yafaamu ku lulwo. Jjukira ebisuubizo bya Kristo. Jjukira okubeerawo kwe nti talikuvaawo, abeera naawe emirembe gyonna. Jjukira nti ne kaakano alina kyakola mu ggulu, akuwolereza, ayimiriddewo ku lulwo, akuteekateekera ebifo, ali ku lulwo, takuvanga tasobola kuvaako olw'ebizibu. Mu mazzi amangi, mu muliro gwokya, tasobola kuleka. Mukama mwesigwa, Mukama mulungi. Dadi nkwebaza ku lw'omukisa gw'ompadde okwogera ekigambo kyo mu sipiidi ey'amaanyi nnyo, kyongere okutegeerebwa mu mitima gyabwe. Nkwebaza kubanga amazima gabikuddwa mangi tetusobola gamalawo, naye Mukama gagasumulukuse ne gabikulu eri emitima gyabwe. Bayambe banywerere mugo, bayambe bakulaakulane mu mwoyo, bayambe bakulaakulane mu mubiri, bayambe bayitenga mu kunyigirizibwa okw'enjawulo naye ng'ate basanyufu ate nga banywedde, baveemu ne results ennungi, okubeera abaweereza abayimiridde, okubeera empagi mu linnya lya Yesu. Mukama nsazzaamu omubi abuzaabuza ekigambo ky'omubbo, nsazzaamu omubi atabaganya kugumiikiriza, nsazzaamu ebigambo by'abantu abalimba. Mukama mbisikiza mitima gyabwe, ekigambo kyo kivuge awatali kuziyizibwa, kibatuukirize, kibanyweze
omulimu omulungi gw'oyagala okukoleramu ffe Mukama gutuukirizibwe. Tukuweereze, tukuweese ekitiibwa wonna we tunaabeera mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina.